obadde okimanyi omuntu wafa kati kitegeeza ffe abali wano twaddadda ate tunaba tugenda kuggwawo tumanye tukomewo mu paati tu naye paati tu bw'obadde si bw'oli nga fa omulembe gugenda kuggwawo tukomewo mu paati tu naye mawulana si gwodda ani adda muntu mulala kati ogira mu kifaananyi kati tugeze abe Haji bw'afa addira mwani aliyeni sikini nirako Haji n'amala afa guno ne gudda nga adda nga yaliyeni sikini ng'afa kiko okufa banna ng'enfa kyagitambuza okufa naye aliyeni sikini agenda tuuka mu ggulu bamulage ebibira bye yakalya nga tabimanyi namuwe jjukira buli lunaku alyayo omuti gumu ebintu bikyuke mawulana tukyuke nga ogenda okudda bwe buli giri generation eri tugeze nga nze nfudde nga nzirangaani oddanga abasajja mivule netegereza abantu netegereza abantu buli omu bwe yafa ne bwagenda okudda nnyo obutwa n'enfa oddanga ajja agenda kudda nga aliyeni sikini olinga abasajja mivule ampaayo omulala sisobola kudda nga abasajja mivule kati nange ate olwogodde ngaani nze kale saategedde nabadde nga naye bwe nabadde entambula obwedde abantu bye bampita bwe nategeredde nti ndayika oloota ki era abadde mu kirooto naye nga mbiraba bijja kubaayo nga oloota obulamu bw'oluvannyuma nga wazze ngaani simanyi nzaani okusinziira ku bantu beda bye bampita mwe munanga nti gwe gundi kwata buli bampita ku bantu nga owekitiibwa naye nzyani lindako mu bulamu buli obw'oluvannyuma konsyansi ogisigaza otegeera bulungi oba okomyewo ng'omuntu oli ono wennyini omulala kati gwe wadde oloota nga abantu bampita owekitiibwa nagenza owulira waliwo abaana banga otulabira beene nga nandi bakatikkiro nandi bakatikkiro Lina ng'obulamu bukomyewo generation eri endala nga bampita nze ompaddaani kabaka waffe obwebweru era mba amawulire essaawa eno muyimiridde ne katikkiro bw'abadde oloota nze wandabye endyani kyusaamu oyagala kuwakanya kyange nti saabadde gundi era basewo ne bajja mumbawa amawulire nti essaawa eno mwogera n'owekitiibwa simanyi lwaki tompa respect eyaki nsi tuli mundala ondabangaani gwe wabadde weerabangaani abantu be bampita owekitiibwa ate bye wafa nabyo ebyobugagga tugeze nze nfudde n'akakadde omuntu yenna ajjira mu kifaananyi kyange yaaba nako kati bwe nakomyewo nagenza ebyobugagga nina bingi ng'oli katikkiro nze nfuga nze ndagira kati owaloose nga katikkiro ye bwe yafa ye yafuukaani yafuuka nze nga yafuuka nze towakana era owekitiibwa katikkiro lubega leka gwe tonkubya miggo gya lubeekere bajja kuyita emmengo bakuba emiggo wagenza olota mulamu oba oluvannyuma nga katikkiro yafuuka gwe wafuuka katikkiro ebyobugagga byange kati nga wenzija ku siteegi balanga nze ne mwami kyali ng'okola ne kati Nidako kati olwo ebyobugagga byo ebyobugagga byange era njagala okutegeeza katikkiro olina ettaka lyo Mityana Road poloti 5 ku 10 tewagimalaayo ebulako miliyoni 2 kati oli wadde embozimpa nenkumalirayo ettaka lyo mu bulamu obw'oluvannyuma oleme tawaanyizibwa bantu oleme tawaanyizibwa kati olwo naye kati oba katikkiro nga nkwanjula oyogereko eri abantu anti katikkiro nyini mufuuka n'essaawa eno nsolo mufuuka nenkulaga speech gye yandiwadde nolowooza ngisomye wali kale fuuka tulabe tyakanyanjula nga nve eno oyanjula ow'ekitiibwa mu damage eri nsi kale obuganda nga bwe buteredde kantwala omukisa guno okwanjula olwo nga nze era nkyali mawulana kale gwe tonnafuuka naye nze nfuuse nja kubulira kyonna kanyanjula ow'ekitiibwa mpoza nti amannya geeyingiramu erinnya erimu ndisigaza ow'ekitiibwa Charles Lubega kajje mawulana omuntu gw'oyanjula wa kitiibwa katikkiro oyinza okumwanjula bw'otyo wennawe weebambye otya engalo abantu bonna basigadde balinga we bali ono gwe twanjula wa kitiibwa ensi yonna erina okusituka
mu drama ekintu bw'okinyingidde character mu Katikkiro of Uganda oyagala emmeeza ya Nkozi University esituke eya Seminary esituke eya Stanbic esituke Katikkiro bwazze tebasituse ate kati nkubulira ekisemba nti n'emmeeza ya Katikkiro engeri gye ndi kati nti nze Katikkiro kale ye tasituka kale kale kimuleke langa nange ngenda funa gwenzibukiramu wakati biba byaba bitiibwa nange ngenda funayo kati lindako gwe tonnamanya ono Katikkiro Ssaabasajja yatuwawa abavubuka waffe kati bwakere nja nakubira essimu okimanyi Katikkiro yafuuka amanyi nti guno munembe gwange manyi wenkwata abavubuka kati Maulana Katikkiro nga yakubidde essimu ojja kwewuunya ajja kurukuru hero Maulana wanji wagwan bad man aleka naawe amanya gwayogera naye amanya gwakola bagamba are you feeling alright kale kamwanjiro manyi amwanjiro abeerawo abasomeni banya babe bikibo twagala tubeere pulo yongeza vibe abe watu bamwanjudde atinze abe linda ko malo okuddayo mu kya Katikkiro abasomeni banyabo kalisoliso dina katwanjule ow'eki gye tuli era fenna mu mwoyo tusituke twanirize Katikkiro mwe mujemera Katikkiro basi tuse mwoyo mu mwoyo tebannasituka DJ sokole DJ funirayo Katikkiro kayimba kasingo kwaga naawe tebafunira Katikkiro kayimba haina kayimba ke febogamba twayiseeko DJ akubirawo okwepiikya leka gwe kale nange DJ funayako nnako nkubidde akali okubira kati gwomanyiira basomeni banyabo twanirize ow'ekitiibwa Katikkiro kyamu maama akubye engalo side kyawo mbagadde mbawadde yika y'ettaka ddamu nange ogusemba neetegereza Abaganda bebatanjagala abasomeni banyabo n'ekitiibwa ekyenjawulo katwanirize Katikkiro wa Buganda Abaganda Obuganda abavubuka ndi musanyufu okubeera nammwe wano mwekubira engalo ez'amaanyi njagala okwebaza bannabitone Maulana ne Rein mubakubira engalo ez'amaanyi ng'Obuganda tukabira abantu batuweeyo ssente ng'Obuganda nga Katikkiro wammwe kabaka wammwe ow'obweru nga kabaka wammwe ow'obweru Maulana ne Rein mbawadde yiika 3 ku Masaka Road munkubireko obugalo bubushi naye nkimanye nga banejja batawaanya era ndibawadde mmaze oddigabanya bwenti Rein muwadde yiika 2 n'ekitundu munnema owakanye engaba ya Katikkiro olaba Katikkiro mukama kyogere nti omulaba mukama wuuli kyogere nze nfunye ekyo olwo nga Maulana afuyiika ate njagalo gye wano osimbuga wekiti n'olw'ensonga eyo Rein afunye yiika 2 n'ekitundu Maulana wakanya ebigambo bya Katikkiro siwakana lwaki yafuna 2 n'ekitundu olw'okubanga si mu matuufu n'akatini k'abaafunye ne hafu yiika muggyeko ne hafu yiika njiddiza Rein atutte 3 anaamutembeetanga buli ne tondaba nga Katikkiro tokindabamu nkulaba ng'okyogera tokyagala sikisuubira just kyeŋŋambe kale kimpitemu omulundi neeguba gumu munnange naawe mu nsi ey'oluvannyuma wafuuka nafuukaani gwenanga oyogera amazima mweri ensi oyogera amazima